Hello, mugamba mutya bannaye kansubenti muli bulungi, kansubenti mweyagala. Omanyi waliwo olugero olugamba nti bw'obanga ogoba musajja munno olekanga mwezi n'akuzza. Mujjukira nga twakatandika saga ya Honorable Mpuuga nga bakafulumya ebbaluwa egamba nti nno ajje yeetondere eggwanga olw'essente ze yatwala n'okuziza yazizeeyo n'alowooza nti byakusaagasagamu awo. N'addamu awo ng'abalaata, ne bamugoba ku bwa kamisona n'addamu era ng'abalaata, ne bamugoba ku bwa deputy president n'addamu ng'abalaata. Kati omanyi ng'abaana bwe batatudde bannayuganda balabe edduka. Waliwo omwana eyazzeeyo emabega, waliwo amawulire agaafulumira ku mutimbagano naddala ku mukutu gw'amawulire ogwa NTV nga gutulaga nga Honorable Mpuuga bamukubye amasasi. I would really hasten to say that perhaps the motive was political, because how again can I attribute this to anything else? This is how Mathias Mpuuga explained the motive of his shooting in Masaka from his bed at Lubaga Hospital, where he was transferred from Masaka yesterday. But now Masaka police say the shooting was due to rivalry over a woman between Mpuuga and the former auditor of Masaka Municipal Council, John Sempira, and not politics. I want to refute allegation that this is political. There's nothing political. It's an issue to do with a private affair. The police say that after the shooting, Sempira and Harriet Ndagire allegedly arranged to rush the victim to Masaka Hospital. After shooting, him and the wife even took him to the hospital together, to the Masaka Hospital. Sempira, the man who shot Mpuuga, was arrested last night and is still held by Masaka police as investigations continue. So we are going to charge Sempira with the attempted murder by shooting. Mpuuga, meanwhile, is still admitted at Lubaga Hospital here in Kampala, where he was rushed by Harriet Ndagire. Both Mpuuga's car and Harriet Ndagire's car, which was used to transfer him to Lubaga Hospital, have also been impounded and are being kept at Masaka Police Station. Ne bavaayo ne bagamba nti bamukubye amasasi lwa byabufuzi. Poliisi ensonga n'eziyingiramu, omwami eyagezaako okumukuba amasasi ne bamukwata. Naye bwe baamaliriza okunoonyereza ne bagamba nti ekyabadde kyekubigezaako okukubisa Honorable Mpuuga amasasi babadde balwanira mukyala mukazi. Naye abakazi mulimu ki? abakazi mujja tussa bwe buzibu bwe mulina. Tubaagala nnyo naye maama namwe mwagala otukubya. Kati munnange Honorable Mpuuga omwana yali amugezezzaako mutta lwa nsonga za mukyala. Era omwami baamusiba gwa attempted murder. Simanyi myaka gye baamusiba era simanyi musango gye gwagwera. Naye kati kyengezaako okulaga nga nzijeyo ebyafaayo ebyo. Ngezaako okulaga ekintu kye bayita integrity. Buli lw'ovaayo n'otomanya ddi lw'olina kulekeraawo kugenda mu maaso oba ku pressinga. Bino bye biddirira. Kati abaana batandise okujjayo n'ebintu bye tube tujjukira. Ebyongera okuquestioninga integrity ye. Omanyi tuwe tumuwanya ekitiibwa. Naddala mu eno generation nti ebyobufuzi babizannya bulungi. Kati ebyongo bitadde ku bbali, waliwo omulundi gwe baamukyazizzaako ku TVM NBS. Azze akola statements ez'enjawulo. Kati ogenda owulira nga toona egenda ekyuka. Luli toona ebadde yakubalaata. Kati alaba nti baluma batandise okunyweza. Ekitabaddeewo emabegako luli. Kati olw'okuba nti Honorable Kyagulanyi omuliro yagwongezaamuuko, abaana ba social media nabo ne bongezaamuuko omuliro. Kati olaba nti toona etandise okukola ki? Okukyuka. Ayina statements ze yakoze ng'ali ku TVM ng'agamba nti ye ne Honorable Kyagulanyi tebasobola kubeera competitors. I must make it clear to all and sundry that it's not proper to try and undermine people's effort with the view of achieving short-term goals. Because at the end of the day, we are a chain and we are different. I will not wake up tomorrow to be Kyagulanyi. And Kyagulanyi will not wake up tomorrow to be Mathias Mpuuga. We are different and our roles are complementary.
they're not competitive. The tendency to see, when politicians see each other as competitors, there's always a problem. And when competition becomes unhealthy, then those that have power have a tendency to abuse it. Has it now hit you that you were never meant to work together with Honorable Kyagulanyi? I am never meant to work with anyone. I have a duty to work with everybody because that's the way humans work. There are no people born to work with you. That's why you don't marry. Ye relationship jaina ne Honorable Kyagulanyi teri competitive. Kwegamba nti ayagala kuleta toni nti sivuganya nawe. Ate on which basis would you compete with him? Okujja kongo yagala buhagazi kwa kusanyawo kibiina ky'abanno. On which basis would you compete with Honorable Kyagulanyi? Honestly speaking, Honorable Mpuuga abasinga bamumanyi mu Central, bamumanyi mu Buganda awo. Bwabanga agezezzaako okubuuka ennyo bamumanyi Busoga. Bwe mbasirimbye. Abasinga bamumanyi awo Buganda na Busoga. Honorable Kyagulanyi bamumanyi the whole country. Honorable Mpuuga tasukka na East Africa. Kati ebyobufuzi bye tulimu tunoonya omuntu ayina that popularity nti atuuka mu north n'atuuka mu west n'atuuka mu east n'atuuka mu south. So see Central yokka. So you cannot be a competitor or you can't compete with the Honorable Kyagulanyi. Let us be honest. Senga twogera competition between Honorable, let's say Honorable Kyagulanyi and Dr. Kizza Besigye, you would understand. Kubanga at least Dr. Kizza Besigye ayina base mu byobufuzi abiruddemu ate nga ali very popular, to be honest. Ali very popular. Enchenjawulo ekiriwo nti amasannyalaze gakyuka mu bukyusi ne gava ewa Honorable ewa Dr. Besigye ne gajja ewa Honorable Kyagulanyi. Naye nga bw'oba ogeze okujjako ng'ogambye nti bakuwe ofuuke president naye ekibiina kiddirire mu maanyi, then it is understandable because kiba kigenda kukulaginga. Naye if you want to appeal to the bigger population, kyeraga bulwatu. Ekyo kyekisooka. Ekyokubiri, wajjango waakusinga Honorable Kyagulanyi nga omwakusinga n'ekibiina kye nga bwe kiri mu buwambe nga ani akiwambye. Omanyi bagamba he who alleges must prove. Tubuulire ani awambye ekibiina era bakiwambye batya, then tulyoke tutambule mu maaso. Naye ffe okutuleetera blanket statement nga teri clear oba obuzaabuza. Ekyokusatu, tulabye emirundi mingi nnyo nga Honorable Abed Bwanika avaayo n'akola statements nga ebisiyaga bibiri mu kibiina, ng'akola all kinds of statements. Naye to be honest, si kirungi kwakusinga muntu nga temutubuulira wa ewali ebbwa na ddagala ki tulina kukozesa. Olw'okuba essaawa eno kati bali mu kubakuba ekituufu kiri nti mwagenda ne mutwala ekitali na kutwalibwa. Muwulidde ng'akola statement ku ky'emmotoka. I'm a member of the commission, the same commission that gave car grants to members of parliament. Did they resign? Because the public had issues with it. But was everyone a leader of the opposition in that parliament? I was the leader of the opposition in parliament. And the same commission, its wisdom, thought so. So how do you call me a thief? And you want to, you go out of your way to invest party resources into convincing the world and everyone that Mathias Mpuuga is a thief. That's painful, and you are serious. And you want me to take you seriously. I think it is spite. It's an act of spite. The moment I understood that, which is why my anger subsided, I said, okay, there's a problem. Emmotoka zayogerako zibaawa ababaka ba parliament. Ekituufu kiri nti abantu balina obuzibu ne ssente ezo. Zaali nnyingi nnyo mubaka okubawa nusu emiliyoni 2. Zaali ssente nnyingi nnyo. Naye amazima amatuufu ezo ssente zaali mu mateeka olw'ensonga nti baatuula ne badebatinga ssente ezo ne baziyisa.
tugende ku example y'okubiri. Recently wanene era parliament yayisizza service award ya bukadde 5 nga baziwa omwami agenda okuwummula akolanga auditor general wa government. Ezo sente zayisiddwa mu parliament era ne bazigaba. So kati omuntu bwazitwala talina buzibu, tetumuyinaako buzibu nyingi ate tetumuyinaako buzibu kubanga nyingi. Ekyokubiri, oyo omwami baba muwadde sente. Ezo sente azikoleredde akoze mu office for a long period of time. Naye gwe service award gye mwewa ey'obukadde 5 nga ne obadde just lob okumala emyaka ndowooza nga 2 n'ekitundu. Kati toyinza kukompeyalinga musajja amaze emyaka na myaka nga ajja aweereza nawe aweerezaako emyaka 2 n'ekitundu. Ekyo tekiba fair. Kati ate bwe tugenze okulaba nga ogenda weekyusa statements teziri consistent. Nkulabyeko ng'okola statement emu nti people should learn their mistakes, they should realize their mistakes. It's you who should realize his mistake. Kubanga gwe bw'otugamba nti bakwa accusinga ne mugenda ne mutula mu lukiiko, bana abali mu lukiiko ne bagamba mwateesa ogende oyogere oyanje ensonga zo mu public, ne bakuwa omukisa ogwo n'ogaana. Ne bakuyita mu lukiiko olwokubiri obeeko ky'oyogera era n'ogaana. Ne bakuyita ne mu lukiiko olulala era n'ogaana okugenda. Naye omulimu gwo gw'ofubye okukola kukwagala kwegatta ku Buganda egezeeko okuprotectinga. Then ate bw'ovaawo unina ne bennalabye nga bagamba nti batandise okubiyingizaamu eddiini. Abantu balina okubeera very careful nga bayingira mu nsonga zino, naddala ab'amadiini n'abannaffe abakola mu cultural institutions, nti ebyobufuzi bibeere bya bufuzi, okulyowa myoyo n'ebyobuwangwa bibeere bya buwangwa. Kubanga buli lwe twongera okuzanyira mu zino ensonga tetulina kye tuyamba, twongera kusajjula bbwa. Honorable Mpuuga alina okuvaayo akkirize nti yakola ensobi. Mpaka nga akkiriza nti yakola ensobi awo we tugenda okutandikira. Naye okutandika okutujuliza n'otujuliza kino n'otujuliza kiri, nze njagala nnyo okuwulira ku statement ng'ekwata ku ssente. Saagala kutandika kutujuliza ekibiina engeri gye baakiwamba. Ekibiina ne ssente tebikwatagana. Njagala nnyo okuwulira statement ng'ekwata ku ssente. Saagala kuwulira statement ng'otunnyonnyola nti abaana bavuma kabaka. Tebikwatagana. Ekintu kye tuliko ssente, tunnyonnyole. Ssente zino wazifuna otya? Wazifuna mu makubo matuufu? Oba bwe ziba nga ziri mu makubo matuufu, lwaki zikuba obbye omutwe? Zisuubira nti kufa abali mu Uganda n'abali mu Buganda kuliko eyandyagadde okulaba Honorable Mpuuga ng'ali mu mbeera eyo ey'okwebwalabwala nga gye twamulabye mu misinde gya Ssaabasajja Kabaka. Kubanga mu butuufu embeera yabadde yakwebwalabwala nga tawera. Gw'ovanga kuba nti abantu bali mu kuyimba gwe naye nga tebakuyimba mu bulungi, wabula bakuyimba mu mutima mubi. Ate kuno okwekaza kubeera kilasi ya waggulu nnyo. Naye ebyo byonna ng'obitadde ebbali. Gwe bw'olemezaamu eggaali abaana bagenda sigala nga bakukuba bakulemereko, ate tebakyatya. Ekirungi teri avuma era abasinga boogera mazima. Era bwe baba nga boogera nsobi, vaayo gwe kennyini ogiklarifying, kubanga mwe mwaliyo nga muteesa ssente zino, ffe tetwaliyo. Kati bwe muba nga mwateesa ssente ne muzeewa, oyinza n'okulowooza nti gwe lwaki gwe balonzeemu. Omuganda agamba nti eryokanga n'etonnya. Omanyi buli lw'okolanga ekintu nga weekweka, kiba kyangu nnyo okwekweka mu kibira. Kyangu nnyo okwekweka mu kibira. Naye ate kizibu nnyo okuba nti n'oba kuggyeeyo gwe wekka otandika okweŋŋanga, katugeze empologoma ng'ogyeŋŋanga wekka. Essente ze watwala ne bannayuganda batwale nti mpologoma. Kizibu nnyo okweŋŋanga empologoma n'ogiwangula kubanga eba n'amaanyi ng'oli wekka. Oyinza okulowooza nti obadde omuyizzi omulungi, you are a good hunter. Oludde mu byobufuzi obizannye bulungi nnyo, experience ogiyina. Bw'obanga obadde okatinga deals behind the curtains nga teri akukwatako teri akulabako,
then nojja n'olaga bannayuganda nga bw'oli mu balwanirira, bw'ovaawo nojja n'oyogera oluzungu olungi, bw'ova siyina buzibu n'abantu boogera luzungu. As a matter of fact nange manyi ku luzungu, nange nasomamuko. So abantu abamu bayinza okugamba gwe olina obuzibu n'aboogera oluzungu. Sibulina obuzibu, sibulina. Obuzibu bwe nnina be bantu abeekweka mu luzungu okwagazaako okubba bannayuganda. Bangi nnyo tubalabye ng'ajja wano n'ayogera oluzungu olutiba obutibiruti. Naye nga mu butuufu biddiru byalimu kuyisaawo byongera kubba bannayuganda na kuteeka bannayuganda mu nnyanga. Ffe nno kituluma nnyo buli lwe tujja mu Uganda yaffe ng'otambula n'olaba amakubo amabi, n'olaba ekibuga ekifaanana obubi, n'olaba amasomero amabi, n'olaba amalwaliro amabi, n'olaba nti services zino abantu baffe tebazifuna ate nga bandizifunye, ate mmwe abandibaddewo ng'abalwanirizi b'omuntu bwa wansi ne musalawo mwegabire bwegabise. Kyovula nti abantu banyiivu nnyo, era kyovula nti abantu tebaasibyemu kutandika kuweereza bye bakuweereza ate nga tebannakuwa kubanga bagenda kuweereza. Gwe gy'okoma okulowooza nti bannayuganda bamuzibe bo tebalaba oba bannayuganda tebawulira. Ndalabyeko ne Honorable Zedriga kavidiyo akamu ng'ali mu kunyonnyola nti mu butuufu mwatuula mu meeting nga balina ne minutes. Abamu waliwo bendabye abamu era abawagizi ba Honorable Mpuuga abagamba nti tutandise okumuwojja ku luwonzi. Tewali n'omu awojja Honorable Mpuuga ku luwonzi. Gwe weebuuze ku lwaki muba MP bonna Honorable Mpuuga gwe balonzeemu? Lwa nsonga nti yatwala ebitali bibye. Omuntu yenna bw'anaatwala ebitali byaffe nga tusobola okumugambako aba NRM baleke kubanga ogwo muze gwabwe bazze babba. Era nze nayogera dda nti I would be surprised, I wouldn't be very surprised if abantu abo tebabba ssente. So kati ewe waabwe bwebityo bebikola okutwala ssente y'omuwi w'omusolo kyangu. Honorable Mpuuga ekintu ky'alina okukola okugjawo bino byonna ebigenda mu maaso. Ekisooka tukwegayiridde Honorable Mpuuga zaayo ssente. Ezo ssente si zizo, ezo ssente zirina bannannyinizo be bannayuganda. Ate munnayuganda bw'abagaye nti tutwala ssente zange zimulekere, at least baamu n'aka akatiibwa akatonotono akaddiza munnayuganda ebintu bye. Honorable Mpuuga nsaba okujjukizaako nti emabegakaawo wagenda n'okola tour countrywide n'otulaga status y'amalwaliro agalimu, n'otulaga status y'amasomero, ne mutulaga status y'abasirikale baffe engeri gye basulamu, nti status yaabwe teyeeyagaza, tesikiriza. Ne tulaba abasawo abakyalwana okufuba okutaasa obulamu bw'Abannayuganda nga bakozesa kando. Tukyalina ne bamaama be batuma mama kit, ebyo tebandi bitumye bantu. Tulaba n'abantu be bakyasondera, ebyo ebintu tebyandibaddewo senga mmwe abalina okukola omulimu gwammwe mugukola. Kati ate mmwe mufuna omukisa okwagala okutereeza ensi yaffe ate ne mugezaako mubbe bubbi. Nze nja kukyogeranga lunywe. Omuntu yenna akozesa olukujjukujju okutwala ssente, oba ali mu office ki oba ali mu office ki, abeera mubbi. Ekintu ekireetesa obuzibu mu Uganda, tuddira ebintu bino ne tubikwekereza ne tubiwa amannya amalungi. Omubbi aba mubbi, oba akutte katayimbwa oba akutte peeni. So Honorable Mpuuga nze ndowooza it's high time oveyo waggulu gy'otudde ku mbalaasi ey'ebbeeyi gye wansi mu bannayuganda bali ready okusonyiwa. Senga osalawo n'ogamba nti bannaaye ssente eno ssente ngibaddiza, mulekerawo okuwuddiisa bannayuganda. Emirundi mingi ebyo bye muli mu kukola bwe bityo bye bitusudde mu nnyanga. Kankuzeeyoko mu 2005 nga bagezaako okukyusa ssemateeka okuggyawo ebisanja ku bwa pulezidenti. Abantu bavayo ne boogera. Naye bannabyabufuzi batono nnyo abavayo ne bakitibwa omwagaanya. Tutuuse ku kiseera ky'okuggyako emyaka gy'omukulembeze ekkomo. Era abantu bavayo ne boogera bingi nnyo.
ne muvaayo ne mukola bye mwakola, ensi teri atakiraba. Nzijukira ne mu biseera bya walk to work, mwe mwali essuubi lya Uganda era essuubi ly'omunaku, naye mutandise okukozesa abanaku ng'eddaala okubatuusa mu ofiisi musobole okufuna ezammwe. This time around kyakutte bubi nti abaana baaganye, bannayuganda bagambye nedda. Yensonga lwaki olaba nti bwe mwabadde mu lubiri abantu bangi babadde ne courage esobola okujja okuyimba bye bayimbye. I don't think it is honorable. Ekyokubiri sisuubira nti nokikuweesa ekitiibwa gwe nga ggwe. Nze bwe ndowooza nti oweebuuka. Kati modi gye tukulabamu nga bannayuganda tulaba nti oweebuuka. Asita wava ku mulamwa gw'okuprotectinga munnayuganda owa wansi. Genda ne neebuuza nti oba bw'ofuna omukisa okwegabira ku keeke eno, weegabire kinene oli obwegere. Kuba kati abantu abasinga bagenda mu parliament kwegabira ku bwegera. Oluusi ngenda ne neebuuza oba wabadde ne pressures okuva mu bantu bo mu constituency gy'okiikirira. Ate mu mutima ne ngamba nti ne bwe wandibadde nti kyekyo ekiriwo, would you resort to get that money in that way? 1.7 billion. Gwe kenyini wandibadde oziquestioninga. Naye tewaziquestioninga lwa nsonga nti walina benefit z'ogenda ofuna out of that. Kakati gwe oyawukanya otya ne bali abayisa okujja emyaka okujja ekkomo ku myaka gya president ne beeyongezaamu emyaka 2 mu kisanja kyabwe. Oyawukana otya? Era okujjako ng'oyongera bwongezi kweyanjala abantu bakulabe. Soko tuwe reasons, soko tuwe accountability, soko tuwe information. Sente zino mwava ku kigo gamba nti nze nzitwala like in a right way. Fe bw'otunnyonnyola ekyo bannayuganda maybe banaategeera, maybe ate nkozesa maybe nga ndi clear, osanga banaategeera nti waliwo ensonga lwaki wali ozeetaaga. Naye gwe okuvaayo olemeremu zo sente bw'oba osazeewo kuzitwala zitwale. Omanyi omuzungu agamba you can't have your cake and eat it. Tosobola kufuna sente osigaze n'ekitiibwa ne integrity, ogenda fiirwako kimu ku bibiri, and that's for sure. Either osigazaako ekitiibwa oba ofiirwa ekitiibwa kyo. Guno omugaati gukalubye, kkiriza tebiba byangu. Ate bannayuganda batunudde n'amaaso abiri bagakanudde. Waliwo abadde abuuza nti ba MP abalala bali ludda, aba MP mikwano gye baveeyo nabo tubalabe. Nze nnyumirwa nnyo okulaba omuntu andiddemu olukwe omanya engeri y'okudiringa naye. Kati nalabye ate ebintu ebizibu, ebintu bizibu biri mu nsi. Nalabye abantu abavaayo ne batandika okwassociatinga Buganda ne Honorable Mpuuga. Omanyi bwe twalaba nga agenda yeekukuutiriza ku Buganda ne tugamba nti osanga Buganda ejja kuvaayo emugambeko kubanga ye yamutuwa apparently. Simanyi naye tooni yonna aba Buganda gye bakozesa yeewuunyisa bwetuuse ku Mpuuga, kubanga gwe bw'ogamba nti nno mutuule mwogerezeganye ku buli bwa ssente nga tetwayogerezeganya ng'azisaba oba azigabira, amala kuzitwala ne tutandika okwogerezeganya. Okay, bw'oba oyagala kwogerezeganya asooka akkirize omusango gwe yakola oba ensobi gye yakola, tugiyite ensobi. Kati bw'amala okukkiriza nti yakola ensobi akwate ssente azizzeeyo, then awo tutandika okugenda mu maaso. Naye nga tonnakkiriza nti gunsinze. Omanyi nnyumirwa nnyo eddiini y'Abakatoliki. Eddiini y'Abakatoliki egamba nti bw'ogenda mu maaso ga Katonda okusaba ekisonyiwo, bakugamba nti fukamira weekube mu kifuba nga bw'ogamba nti gunsingidde ddala. Bw'omala okwekuba mu kifuba nga bw'ogamba nti gunsingidde ddala, osooka kukkiriza musango gw'okoze. Olwo noweenenya
so Katonda tajja kugamba nti oh my boy obadde bambi obadde ojja nnyo mu kkanisa obadde ng'osiiza nkusonyiye genda osooka kwenenya osooka kukkiriza musango then n'olyoka wenenya. Ate era n'ekirala eddiini etugamba nti gw'onoonya Katonda. Kaakati biifu eri wakati wana bannayuganda balina ogitegeera. Teri wakati wa Honorable Kyagulanyi na Honorable Mpuuga bokka kati. Nedda ebintu asita byajja mu public kati Honorable Mpuuga ali mu kufeesinga public. Kyova olaba nti gonna amasasa agamwolekera si mangu. Gonna gava mu bannayuganda. Nze ndi wala nnyo ne Honorable Mpuuga. Simumanyi, tammanyi era tansangangako. Ndi sure nti waliwo n'abalala abali gye bali nga tebamumanyi, tabamanyi, tabasangangako. Nze sisisinkanangako Bobi Wine bukyanga mbaawo. Namulaba olunaku namulabako ngali in a distance. Simusisinkanangako. And sitting in touch with any politician. Sitting in touch with any religious leader. Naye olw'okuba nti kinkwatako okuba nti ssente zitwalibwa nange zinkwatako. Kyova olaba nti nsobola okutuula ne ntwala obudde bwange ne njogera ku nsonga eziriwo. Sisogerako nti nina obuyizibu ne Honorable Mpuuga. Ng'abamu balabye nga balowooza nti tuyina beef. I don't have any beef with him. Nze kyenjogerako njogera ku ssente yange. Ssente y'omusolo gye nsasula. Recently twalabye nga bannayuganda abasuubuzi baffe bagaddewo amaduuka gaabwe nga bakomplaininga ku misolo. Of which batuufu. Naye kati just imagine nga bakuggyako omusolo ogwo gwonna. Ogenda n'osuubula ebintu byo expensively kuba ebintu bya bbeeyi. N'obituusa mu Uganda ne bakuggyako omusolo mungi. Naye ogenda okuwulira nti omwami omu nga yambadde kooti babadde batudde ne banne ku katebo nga bawadde ne ka kofi nga bawadde n'obwokulya beegabidde miliyoni 5. Naye nga n'oluguudo lwennyini ewali edduuka lyo enkuba bw'etonya abaguzi tebayitamu. Nga tosobola kutambula kuva waka kutuuka ku mulimu nga totidde nti basobola okukuba ne bakutwalako akasimuko. Ebyo byonna nga bijja lwaki? Bijja lwa nsonga nti ssente y'omuwi w'omusolo omulimu gwe yandikoze tegukola. Kati ababadde balowooza nti no Honorable Mpuuga alina obuzibu ne Bobi Wine. Nedda awo mulimba. Honorable Mpuuga obuzibu bw'alina abulina n'abannayuganda. Ssente ze yatwala si za Kyagulanyi. Ssente ze yatwala si za NUP. Ssente ze yatwala za bannayuganda. Kakati bw'abanga ayagala tutandika okuteesa alina kusooka kujja ffe eri bannayuganda atwetondere. Ssente ze yatwala zaali zaffe. Si za Bwakabaka bwa Buganda, si za gavumenti ya President Museveni, si zaani. Ezo ssente za muwi wa musolo za bannayuganda. Kyova olaba nti bannayuganda engeri yonna gye basobola okutuusa obubaka waabwe n'okutuusa enyiike yaabwe n'ennaku gye balina ku mutima yonna bagikozesa. Oba bakuyimbyemu nnyimba bajja kuziyimba, oba bawandiise mabaluwa bo bajja gawandiika, oba batontomye, oba boogedde bwogezi kubanze enkozesa bigambo, oba ate no mu nsi ezimu. Ate no kambabuulire bannaye, omanyi bannayuganda mwagala nnyo zanyira mu bintu. Waliwo omuntu omu mu Vietnam, mukyala abadde w'amaanyi nnyo mu ggwanga eri, baamusalidde gwa kufa lwa kuzanyira ku ssente y'abanna Vietnam. Baamusalidde gwa kufa $44 billion ne bamusalira gwa kufa. Fono waffe tulagala tuteese era buli muntu agamba banaye muteese, banaye mukwate ensonga bulungi nnyo. Bwe kiba kibiina nga kirina kuyulika lwa ssente, nze ndowooza kiyulike. Omanyi nze okubeera n'omuyembe omuvundu nga sisobola kugulya nkusuula. Ekibiina bwe kiba kirina okuyulika olw'okubanga mulimu abaatutte ssente nga baagala babazibire, awo nze ndowooza kyandiyulise kiyulike kigende. Bannayuganda temukkiriza bikolobero bantu bano abamu bye bakola, kubanga tulabe kati batuzanyira ku mutima. By the way, abakulembeze abamu tebafaayo, era bannayuganda mulina okufaayo. Abakulembeze abamu tebafaayo, era buli mukulembeze abadde ajjateesa bannaye muteese, oyo manya tafaayo gy'oli. Bannaye mu musonyiwe manya oyo tafaayo.
kubanga omuntu asonyiwa nga bagwe bakututteko ssente zo ng'ogenda kuba ne muzaddewo alwale agende mu ddwaliro oleme kubeerayo ddagala ogenda sindika omwana wo mu ssomero erya wansi bo baleme kubeera mu tajja kufaayo oyo tafaayo era bannayuganda mulina okuyiga mwerwaneko bannayuganda yonna gye muli mwerwaneko sigambye genda kukwata mundu gwonna wooli ng'osobola oyisaamu eddoboozi lyo liyiseemu mpaka abantu bano lwe banaawulira nti obulumi bwa bannayuganda bwa mugaso. Si kirungi kudda ku bannayuganda kubazannyira ku mitwe nga mmwe abalowooza nti tuli byakuza tulindiga zammwe mulina kukola bye mulina kukola. So basically kyeŋŋamba nti yessaawa bannayuganda twebereremu, yessaawa tuzuukuke, omuntu yenna alowooza nti wa kitalo nnyo okujja okuzannyira ku ffe ababonaabona kubanga tubonaabona ofuna ssente. Omanyi nja kyogera nnyo mu bannayuganda obonaabona okufuna ssente yo bw'omala ogifuna gavumenti n'ogiwa omusolo ssente yo olw'okuba nti yo balina okugiwa ekitiibwa bo si ba kitalo nnyo ekitalo kyabwe ffe tukibawa so si be bakituwa so balina okutuvunnamira era gwe tutayagadde tulina okumugoba tulina eddembe eryo gwe bw'ojja n'oyogera oluzungu olungi ffe tetubitegeera by'oyogera nga tukugoba yogera ng'omuntu wa wansi bw'abeera tutegeere biki by'ogamba naye buli lwe twogera ku ssente ng'oleeta oluzungu buli lwe twogera ku ssente ng'oyogera kiri buli lwe twogera ku ssente ng'otandika okurifalinga ku mulala ekyo mpaka nga abakulembeze baffe bakirekeddaawo kikozesa lwe tujja okakkana emitima. So Honorable Mpuuga nzige nja okwogera gagano tukwegayiridde n'obuwombeefu bungi at least bannayuganda bawe ku kitiibwa respect Ugandans. Kino kigende n'eri abawagizi ba Honorable Mpuuga. Honorable Mpuuga tumwagala naye mpaka nga atandise okutuwa ku kitiibwa nga bannayuganda naffe tujja kimuwa bw'anaatulengezza tetujja kulonzalonza kugenda mu maaso. Ebintu abana bye baweereza bitandise okunywera atandise okukifiiringa omuliro gugenda kwaka mpaka kubulira bubi ng'enjogera y'ennaku zino. Tetujja kukwata mbooko, tetujja kukwata mafumo, tetugenda kukwata mundu, naye tujja kukozesa ebigambo mpaka lwe balifunamu ku nsonyi ne bakitegeera nti ne munnayuganda owa wansi naye muntu era ayina feelings. Kaakati lwaki sibasiibula kambasiibule bannaye mubeere bulungi awangale Ssaabasajja Kabaka amanya n'eddoboozi nsigadde ndi Ken mubeere mulungi mweraba. Right Honourable Speaker, I rise to remind the Chair about the undertaking you made to this House while we were to close off for Easter holiday. You had undertook that we shall have opportunity to debate on the issue of the parliamentary exhibitions, wherein members read about the profligacy of the commission of this House, whereupon the allegations about the handshake to the commissioners was debated, whereabout the backbench commissioners were given money ranging from 400 million to 500, and you undertook, Right Honourable Speaker, that an opportunity would be availed to us to have this matter thoroughly debated, concluded, and put to rest. Right Honourable Speaker. You speak whatever nonsense you want to speak. Chair, I have sense, I can assure you. You speak. No, I have sense. There's no doubt about that. Chair, when a member... where is the person you're speaking to? When a member rises to tarnish the only asset I have in life, my reputation on the floor of this House,
and you are presiding over, and you don't call a member to substantiate. You first, We are aware that Honorable Sechkuo, first wait. The person who raised the issue, where is the person? Because I want him to be here when you're responding. Where is Honorable Kimosho? Because Honorable Sechkubo, you're better off responding to that when Honorable who? Kimosho is inside. Right, Honorable Speaker, the matter is unanswered, and it was meant to stifle my contribution about a very serious matter of the commission and the handshake. And you allowed a member to blatantly come and destroy the only asset I have in life, my reputation. If he so wishes that he was on the right, is this parliament a platform for people to come and kill people's reputation? And they run away, and thereafter they claim they are not in the house. Right, Honorable Speaker? On top of expunging it from the Hansard, it is the right and proper case to be referred to the disciplinary committee so that he can go there. I don't want to gag him if he has this very important information. Let him go to the disciplinary committee and appear, because he has used the platform of this very house to slur and try to kill the image of a member of parliament. But number two, it was meant to scuttle me from continuing with demanding for accountability. Right, Honorable Speaker, I will not rest until accountability is given to this house. I needed the commissioners, they are here seated, to tell us where they got the money, the 400 million. It is a ploy by the likes of the MP Kazo. Kazo had produced very brilliant MPs. I've never seen someone being used as a hatchet man. But now we have the commissioners here with us. I don't want to be diverted from my initial point. Can Right Honorable Speaker give us the time and date here and now for the commissioners to explain this house where they got the 400 million, where they put it, who voted it? We are on the question of accountability, and they want to scatter the debate over that. Yes, there are important issues we have to deal with, but the moment we don't plug the loopholes, the moment we allow the public funds to be wasted and shared in broad daylight and blatantly, Right Honorable Speaker, there is a big problem.